Minister wa Foreign Affairs mu Lugambo. Internal Affairs. Agambye. Remita mumanyi naye nagenze okukola assessment nga
President, I know of enough. Ani ya inuwa? Obero tango tumanyi batu woku. Anedda, nina population ya batu. Uganda inonga President Uhuru Kenyatta. Kamba kuli nzina robu zivu singana wa President Museveni. Abantu haba singa ba Uhuru Kenyatta ni Museveni mwari. Hira na ya yogirebi mu, netukamba njuba chichi, ichiri wachite kina gane wa Uhuru Kenyatta. Nefa tuita ba Uhuru Kenyatta mulikasera. Kale, haba sinzo kunga robita mbio Uhuru Kenyatta. Haba masaruni. Aba kumugeto abantu bali omo basiba bayomba basiba mu rusi kugamba nange mfubanye atira bafande babiyingira mu fande sipigane nawe okay akambadize president toko tuhulire kati side kijogwa nze nasalawo ebintu bino nimekuba na side kubanga abantu abo bomizze bakola mu rugambo kumala emyaka 18 kenzo oyo yasoka kusama mpira yo kuvira paka ngatavayo je nasoka kulabira ngamukola mu rugambo mu magezi yageno fuko muyimbi ngana lumukola akola mu dala bano na agegenya bujingo chakuba ngabulijo kuba munnanzi kati soko kuwemwawo haleluya kubenga lesa manyi gamba wololo wali wechibela watu wangalo kuwagira timu kenzo era tuzenalo kuwagala tumutwalo olwalero banji abagala okutulemesa ebyo muzata byayogera aina kuda mukyalo era timu full figure bakunonye nno baganda bakunonye tabani wa musei haleluya bako chokola kubenga lesa president obadde chatubuli president obadde chatubuli da obadde chatubuli da ensoga zino Kaba ndoza mwabira message saji bagama nti message ina message yaraga ngarema abulamweleza message kirema tazidda mukenza aweleza yamudda mu message emu nti nafunye a serious relationship and I'm quitting this relationship over hours in kadde yaranga na recognizing our union kadde chalu menyo kenzo tafadi kagende mu bintu mu bintu e chalu menyo kenzo atugenda mu kenzo kwe kubera ndi ndo abantu bafuse kulira umusajjo na riba ndi bawo Ala tugere mazo. Kwe kubera nti timu abantu bali amanyi nti mikwano gye bafuuka ngalaba te bali timu rema n'agamba iyi at least bali badde nga tebalina saidi naye ne bafuna saidi kwegamba kyekyakola kyekyamulumenyo ekyokubiri omukazi nga bamubbye ha ofuna ekizibu pozi ekirala kyekakasa kenzo ekizibu kyeyafuna olaba muzata byamufuma bintu bibi naye kamiliyoni yabinvumako nti genda owasemaamawo nkyogedde mu bukakamu naye kyange kyali kinene nange nagugumukanga kati awo ensaasiriramu bambi kenzo nga bakumye ebintu ebikwatagana namawo nga tomulabanga nako onganzi naawe okola ki olumwa kale nsobuza nga president wolugambo mbasiibula president kikyati ekibuuzo nga ekyaffe ekiriwo twagala tubuye kubanga zino ensonga nga woludde ngo zinoonyerezaako bikimu okimanyi kati gwe onakiika ku mikolo emikulu egigero bayedde era bingu kubadde ki naawe kadi bajinsanzana mu amerika ali yajja space kalinyiza obutabaayo ate ne kenzo bwanaawasera nja kubaayo owadde ki naawenabagambye bali bakabalize byaa onagwawo yakoze akabonero akatakwatagana oyagala nkole ki kubonera gavumenti eriko gyoyagala kusana onalemwe mpise kwayiwe ngenguda nunjera kikatano mbale ntuse wa kitegera muzai musoba naine bintu byakoze tumusimeko kyenguda zizimbye amalwaliro agazimbye muze ba minisita wawasaininga saine zigera muminisita munde muze ba minisita ne ba mps mulonda bulina mulegerawo okunafuya kwa mariya mpe mulegerawo okunafuya siya mpe mpise kungudu
Museveni abeu. Nachikatano mbare ntusa entebe. Ato manja Museveni sache mubanja. I'm going to go to the hospital.